Serena enkudi extra masano ga bulangiti Monsujju Pastor Mugembe ebyakatonda abantu tebakyabiwulira okubuulidde twe eggwanga lyonna lyafa Namukwaya nsanyusa okulaba weebale kukola kaakati nze mundaba wano ndi wa lugambo omuntu akoze obubi sisirika n'omuntu akoledde ekirungi nkola ki ate ndi musajja mukulu sikyamala gasituka okitegedde Namukwaya ekintu ekyo kubuulira eno endongo gye tulimu abantu feeke mwereere naye bw'osituka n'ojja n'ondaba omanyawo byaki bya ddala kaakati abantu bayinza okubuuza nti naye gundi oyo omutendeeta omwogerera ebirungi yakolera ki nti naye gundi oyo wamukyawa yakola ki yakola ki Namukwaya bye bino bye yankolera bwe nali omulwadde ng'avudde ebbombo Namukwaya ono yavuga akamotoka kakatono n'erooja ne bajja ewange ku muzigo nali ndi awo ng'atuuse ng'alina enkoko ng'alina n'ettooke najja n'andabako nga tewali kamera ekintu ekyo Namukwaya n'ekimwagala muweebale nnyo weebalire ddala era byebimu ku bikunjagaza Namukwaya ekirala weebale buteefalawuda okwefalawuda mukumanyi oli okwefuula ow'ekitalo fe omanyi tuli bannakyalo n'ogamba oli naye ng'ali bulala kutegeera era Namukwaya abantu bakyafuma nnyo omutima omubi kubanga buli muntu wa kisense musasula bubi kakati kumira ebyo bibakugamba kubanga olina ki ekisa buli akola ekisa asasulwa buki Namukwaya mwongere obugalo nze sijja kwogera bingi oyo Lubega Looja abonyebonye n'abayimbi mwattu naye alina omutima omulungi oyo Looja bavuma oyo mugayo byogera oyambayamba abayimbi ebivumo okyafuna nakyo bwe tukubira obugalo kisajja kyaffe kaakati ab'amawulire mwe mwebale tubanyiiza tubakola ebikolobero byonna naye mwattu mwebale nnyo okukola ki okutubeererawo bayimbi bannange mwenna bassaamu ekitiibwa nze munnakyalo ndwawo okulabika mu kibuga so Namukwaya nga ennaku z'omwezi mmeka tugenda kubeera ku Africana ku Serena nsonyiwa anti ekyalo fe tetulina bingi bye tujja nabyo era tebo tewali fe tujja kugaziya magulu tuzine overnight mpaka kuwulira bino kongula nandyagadde nkuweeyo akazungu katono we wanna appreciate you for the good what you have. We will forever loving you until our last breath. Thank you so much. Kongula.